Abavuzi ba boda boda abakolera mu kibuga kye Kayunga mu Bugerere bawakanya ensimbi 500,000 abaddukanya ekibuga ze baagala okubajjako ng'empooza. Bino babitegeredde mu lukiiko lwabwe era ssentebe waabwe Kayunga Abdu Kafeero yakabatemye nti abaddukanya ekitundu baagala kutandika kubasolooza. Kitegeeze ziri mu tawuni kanso abakulembeze bali be mbadde mukolagana na Bakafeero gye baabagamba nti zaasasula registration. Kino kibajje mu mbeera ne bacwacwana yugayuga ku yafeesi za tawuni kanso babe bannyonnyole bulungi. Ssentebe waabwe Abdu Kafeero atubulidde nti naye takkiriziganya na bakungu bano abaagala okubajjako ensimbi ez'ekimpatiira kubanga n'omuggalo gwa ssennyiga Corona tegubaganya kukola. Omukulembeze yalangirira n'agamba teri wa boda boda agenda kuddayo kuwaaki kiyitibwa musolo mu tawuni kanso zonna ziri mu Uganda era naffe ne tukiweereza ne tumwebaza. Niye amazima matuufu kati ng'abakulembeze ba tawuni kanso baleesebwa embeera eyagala atera okwonoona akalulu ka LC5 nga baleeta ekigambo ekiyitibwa ki ekiyitibwa empooza kubanga baagala mu butuufu buli siteegi evemu 555,000 nga yeewandiisa mu bujja obujja ekitali ki ekitali kirungi 555,000 buli siteegi nze nkola mmeka n'olwekyo tusaba ab'ebitiibwa bano wammanga ekitiibwa DC diso DPC muvweyo ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala saazino kanso yemutusano etuyeganye mwese bimanyiwe kati yatuwandikire ebbaluwa ebitutaga buli siteegi esola 550,000 mulisa abalala bona tibiriyo ebyo naye Kayunga disuka webiri bwe tutuukiridde mmeeya wa Kayunga Town Council Nyanzi Majidu atutegeezezza nti waliwo ekiwandiiko ekyabaweebwa okuva mu gavumenti eya wakati nga kigamba nti boda boda zonna ku buli siteegi zeewandiisa okwetooloola eggwanga nti ekyo bwe kiggwa wabeerewo ensimbi ezisasulwa era ensonga eno baagyogerako n'abakulembeze ba boda boda. Kubanga ensonga ezaali mu bbaluwa ziri bbiri esooka ey'okwewandiisa ku siteegi ey'okubiri okuwa ensimbi. Kye nzikiriziganya nakyo nti okwewandiisa ku siteegi si kibi kiina bwe kijja okutuyambako naffe ng'abakola omulimu ogwo mu mbeera ey'ebyokwerinda ate era n'okulaba waba wazzeewo obuyambi obwetaagisa. Agamba nti bagenda kukola ekisoboka okulaba nga batereeza ensonga zino awatali kusika muguwa.